Mulinya lya paatiri ne lya mwana ne lya mwe mutuukirivu amiina abooluganda mwasuze mutya nno mbaaniriza nnyo mukwebulya kwaffe okw'olwaleero twebaza liiso ddeno yabukeesezza bannanga olwaleero lunaku lwakutaano wiiki yaffe ey'okusatu mu budde obw'omwaka era ng'ennaku z'omwezi ziri 27 mwezi gwa Gatonnya oba January omwaka 2023 kale nno nyaffe ekereziya tuwadde okujjukira omutuukirivu Angela Melis ono yali mubeererevu era twagala okwebaza omukama oyo yamutuwa n'atubeera ekyokulabirako ekirungi kale abooluganda baagalwa kuno kwe kwebulira kwaffe mu kigambo ky'olwaleero mbasaba muterere bubya anti obuwombo bwewunzika kale essomo erisooka omukama lyatuwadde livudde mu bbaluwa ya Beebulayi omutwe gw'ekkumi olunyiriri lw'32 okutuuka ku lw'39 abooluganda mujjukire ebiro ebyasooka nga mwakafuna ekitangaala olutalo olunene olw'ebiyigganyizo lwe mwavuunuka waaliwo lwe baabaswaza mu bantu ennaku ne ziba za kitalo ne mukwata oluwenda olw'abalala abaayisibwa batyo anti nammwe mwalumirwa abaali mu nvuba baanyaga ebyammwe mwe ne musanyuka nga mutegeera nti mulinayo ebisinga obulungi ebitaliggwaawo temusuula nno kwesiga okwo empeera yaakwo nnene okugumiikiriza mu kwetaagira ddala lwe munaatuukiriza Katonda ky'ayagala ne mufuna kye yasuubiza wasigadde akabanga kati oli ow'okujja jje tajja kulwa kyokka omutuukirivu owange obulamu bumuva mu kukkiriza bw'alirekayo okukkiriza nga takyasanyusa ffe okulekayo okukkiriza ne tuzikirira si kyaffe ffe tuli bantu abakuuma okukkiriza okutuuka emyoyo gyaffe lwe girirokoka ebyo mukama yabyogera Katonda yeebale katwebulye ne Zabbuli ya 36 ennyiriri olw'okusatu okutuuka ku lw'okuna olw'okutaano okutuuka ku lw'omukaaga olw'23 okutuuka ku lw'24 ate n'olw'39 okutuuka ku lw'40 ekiddibwamu kigamba obulokofu bw'abantu buva wa mukama obulokofu bw'abantu buva wa mukama evanjiri evudde mu Maliko omutu ogw'okuna olunyo lw'26 okutuuka ku lw'34 mu budde buli Yesu yagamba ekibiina ky'abantu nti obwakabaka bwa Katonda bufaanana ng'omuntu bw'asiga ensigo mu ttaka ne yeebaka n'agolokoka ekiro n'emisana ye ensigo n'emeruka n'ekulaye nga tategedde kubanga ettaka libaza ku bwalyo lisoosa makoola ne lireeta ekirimba oluvannyuma empeke ne zijjuza ekirimba ate ekibala bwe kituuka amangu ago nassaako ekiwabyo anti nga kituuse okukungula era n'abagamba nti obwakabaka bwa Katonda tunaabufaananya ki oba tunaabugeza ku ki tunaabugeza ku mpeke ya kaladaali bw'esigibwa mu ttaka yo ntono okusinga ensigo zonna eziri mu nsi naye bw'esigibwa n'ekula eba mpanvu okusinga ebisimbibwa byonna esuula amatabi amanene ennyonyi eza waggulu zisobola okutuula mu kisikirize kyago n'abayigiriza era ekigambo mu ngero nnyingi ezifaananako ng'ezo nga bwe baayinzanga okutegeera teyayogeranga nabo wabula mu ngero abayigirizwa be bwe baasigalanga bokka ng'abannyonnyola byonna ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye ayi Kristo ogulumizibwe abooluganda abaagalwa omuganda yageresa n'agamba nti sebuka obunaafa olabira ku nsugga ng'edda walyanga nkoko oluganda obadde okimanyi nti waliwo ebintu Katonda kwalabira nti tugenze tumuterebukamu nti tugenze tumuvaako waliwo obubonero obulaga waliwo oluusi we tubeera mu ssanyu ne tubiibiita omukama ne twetema engalike nga tulaba ebintu bitambula bulungi naye yiwa w'alabira nti oba oli awo tugenze tumuterebukamu alabira ku nneeyisa yaffe ng'okukkiriza kugenda kukeewa owooluganda obadde okimanyi nti abantu abamu wetuuka mu bizibu oba oli awo tukuba enkyukira omugenyi gy'akuba ku lumonde
Obadde okimanyi nti abamu okusoomoozebwa bwe kuyitirira tugamba kimu nti awanyuwaawo. Ne tugamba kimu nti bw'otava ku mulungi ofowoza. Ne tugamba kimu nti atava ku mulungi nti bw'osika ekitajja ddiba lya nkoko mu ngalo. Bannange Omukama leero ayagala okutukakasa nti ffe babe tulina kunywerera ddala ku ye, kyetuvudde tuwulira obubaka obuvudde mu ssomo erisooka nga batukubiriza okugumiikiriza n'okulemerako embeera ne bw'ebeera nga nzibu. Bannange Omukama awulire essanyu nti tuli babe, ntera okubajjukiza nti ebunga teba ya kisibo. Muganda era yageresa n'agamba ŋŋanda nnyingi owessimba akubula. Katonda asobola okubeerawo ng'alina abantu be bangi abatonde naye nga be yeesiga batono. Baalaba banyweredde ku mpangi abasobola okunyweza okukkiriza. Muganda agamba siriva kuno olw'omwana lumuggyako. Abantu bangi nnyo beewera okunywera ku Katonda naye ebizibu we biyingirawo. Oli n'agamba banange kino kisusse anti ekitengo kijinga buzito, kino kinsusseeko. Oli n'abita ng'omuti bwe guta ebikoola n'agamba nze nkooye. Katonda olwaleero atujjukizza mu ssomo erisooka nti engabo tugirumye mannyo. Asuubidde tugenda kukuuma okukkiriza. Lwaki? Kubanga ketugoba kaliibwa. Bali be baawandiikira ebbaluwa eyo baali baagala okubajjukiza nti waliwo ebisinga n'ebyo bye baafiirwa. Waliwo ebisingira ddala ddala bye balubira mu bulamu obw'ensi eno nga bwe bulamu obutaggwaawo. Keko ke tuwulidde ng'abajjukiza n'agamba mmwe musanyuke oba musanyuka nga mutegeera. Lwaki basanyuka? Kubanga ali abamu abalabyemu okugumiikiriza nga mutegeera nti mulinayo ebisinga obulungi ebitaggwaawo. Kubanga amaze okugamba mwafiirwa ebyammwe. Waliyo abantu abazzi banywera mu kisinde kya Kristo ng'omusalaba nayo gwabeeranga omuzito. Baalemerangako nga bakimanyi nti enkumbi enywera y'erima. Kino kye batukubiriza ebisoomooza tebigenda kubulawo. Nabagamba eno ensi kwe tuli eringa nnyanja, amayengo tegabulako. Omuganda n'agamba nti nnyanja eradde tebulako jjengo. Ebizibu ebigenda okutulemesa okusinza obulungi Katonda n'okumunywerako tebigenda kuggwaawo. Naye Katonda alaba atya ababe n'amanya nti bano be bange mu kugezesebwa, mu kulebeerako w'alabira nti ono wange. Bannange tunywere. Abagambe temusuula nno kwesiga okwo. Empeera yaakwo nnene okugumiikiriza mu kwetaagira ddala. Lwe munaatuukiriza Katonda ky'ayagala ne mufuna kye yasuubiza. Wasigadde akabanga kati oli ow'okujja jje. Tajja kulwa, kyokka omutuukirivu owange obulamu bumuva mu kukkiriza. Bw'alirekayo okukkiriza nga takyansanyusa. Ffe okulekayo okukkiriza ne tuzikirira si kyaffe. Ffe tuli bantu abakuuma okukkiriza okutuuka emyoyo gyaffe lwe girirokoka. Oluganda, bw'owulira ebigambo bino nsaba naawe nga bw'ogirumye mannyo, tukuume okukkiriza. Abantu bano baali bamanyi ensibuko yaabwe, baali bamanyi okulokoka kwabwe engeri gye kwajjamu naye nga beetaaga okujjukiza. Anti abayita ababiri bejjukanya enviiri zikubuulira engo. Na bano baali balina okubajjukiza bategeere nti Katonda obudde bwonna ajja kubaviirayo era obudde bugenda kutuuka bawangule. Ate nno nga mu nkola ng'eyo Katonda wayoleseza amaanyi ge. Ye buli budde amanyi eky'okukola era mu ngeri entuufu. Bagamba buli kitonde n'enkola yaakyo wakikira azinisa mu miro, wajjenje yazinisa byoya. Katonda alina enkola ey'enjawulo ku buli kitonde kye. Alina engeri gy'akikwasaganya ffe ng'abatonde, amanyi engeri gy'atukolamu omulimu n'engeri obwakabaka bwe gye bugenda okukula buli lunaku olukya. Kyetuvudde tulaba nti tulina okulwanira obwakabaka obwo tubutuukemu kubanga bwaffe. Wazabuli agambye nti obulokofu bw'abatuufu buva wa Mukama. Essuubi mu Mukama lirigenda okutukuumira mu kukkiriza okwo era tutuuke ku kuwangula. Kyovudde olaba nti ye Yesu agambye kimu nti obwakabaka bwa Katonda bulinga ng'ensigo ya kaledaali ebeera ntono nnyo. Naye munnange bw'esimbibwa n'ekula n'ereeta amatabi amanene, omuti ne guleeta amatabi amanene, ebinyonyi byonna ne biwangaalira omwo. N'agamba nti obwakabaka bwa Katonda bufaanana ng'omuntu bw'asiga ensigo mu ttaka ne yeebaka, n'agolokoka ekiro n'emisana y'ensigo n'emeruka n'ekula nga yetategedde. N'agamba ettaka libaza ku bwalyo, lisoosa makoola ne lireeta ekirimba, oluvannyuma empeke ne zijjuza ekirimba. Kale nno twesabire tubeere n'okukkiriza okwo ye Katonda okulaba nti ensigo gye yasiga mu ffe emeruka n'ereeta ebibala, omulimu gugwe. Ky'ova olaba nti yaleetanga engero nga zino abatume bwe baddanga bokka ne bamubuuza n'abannyonnyola.
Lwaki yaleta ngengero yamanya nti abantu amute bagenda kutegera bintu bino era tebajja kubitegeera oboli awo olw'obukakanyavu bw'emitima gyabwe naye olwaleero ekisinga okutugasa ffe kwe kutegeera nti nga tuli mu lutalo olw'okulaba nti okukkiriza kwaffe kututuusa gyali tunywere waliwo ebigenda okujja okufaananako ng'ebitukwakulako okukkiriza okwo bannange tunywere sitaani tetumuwa mwagaanya tufube nnyo okulaba nti Katonda yabeera kabaka w'obulamu bwaffe agenda kutuyamba kye tulubira tukituukeko okukkiriza kwaffe kwe yasimba mitima gyaffe kugenda kuleeta ebibala mu ngeri gyetutategedde singa tusigala ku mulamwa kyekyo kyagambye kale n'abooluganda baagalwa okukkiriza okwo tukukuume bannaffe abaatusooka ne bakuuma okukkiriza okwo webali ekkereziya ng'atandika batulaga abajulizi abatuukirivu abaafa obujulizi tubamanyi bangi waliwo n'abataafa bujulizi naye nga nabo baakuuma okukkiriza era ne bazimba okukkiriza okugumu olwaleero mbagambe tujjukidde omutuukirivu Angela Meris yazaaliwa eyo mu Northern Italy eyo gye yasinziira mwaka gwa 1274 munnange ng'agala nnyo okuweereza omukama era nga ye agamba alifa mubeererevu n'alwana nnyo okulaba nti omwana ow'obuwala agundira mu bukristu ne mu mpisa ennungi ekyo nga kyamusindika okulaba nti atandikawo n'ekibiina kya ba Ursulines ekyo kyali kibiina kya bannaddiini nga bo balwana okufiirawo okulaba nti omwana ow'obuwala akula mu mpisa ennungi ate ayongera okuweereza Katonda ate ne mu by'okusoma ng'era mulungi nga tabisudde muguluka awo nno n'akola omulimu ogwo abantu bangi ne gubasanyusa n'ekibiina kino ne kigundiira agenda okufa mu 1504 bannange nga abantu bategedde eddiini abantu bategedde Katonda n'abo abeewanga Katonda naddala abo abaatambulira mu kibiina ekyo nabo ng'ebibala byabwe birabika olwaleero twesabire naffe ebibala byaffe birabike Katonda waffe afune ettendo n'ekitiibwa ng'obwakabaka bwe bukula buli lunaku olukya Katonda ajja kubugabirira Katonda ajja kubufukirira naye tukuuma okukkiriza tunywerere ku kukkiriza okutusiba awamu bannange ebisoomooza bingi tebigenda kubulawo olwaleero endwadde weeziri obwavu weebuli abatuyiganya weebali mu mbeera ez'okukkiriza muze ebyobufuzi muzaaki mu mbeera eza bulijjo obutali bwenkanya bujjudde mu ffe naye abooluganda baagalwa ekitatamuyima tekimumalaako nteeze oli atugambe kimu tukuuma okukkiriza tetuterebuka enkumbi enywera yerima Katonda ajja kutukwatirako anti obulokufu bw'abatufu buva wa Mukama ngwa Zabuli bw'agambye tunywerere mu Mukama ebyo byonna byonna tebigenda kulema kubaawo naye yesimye ananywera ku Katonda n'anyweza okukkiriza oyo ajja kuwangula mbaagaliza okunywera ku Kristu ebisoomoozo tubiyitemu tuyingire mu bwakabaka obwo Katonda bw'ayagala tutuukemu Angela Meris omutuukirivu otusabire ba Angela Meris mbatumiddeko nnyo Omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omwenzi wa buli kantu paatiri ne mwana ne mwe omutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe gyonna ze Father Godfrey Katose mwogerere okuveka mu kya parish bagaze olunaku olungi n'omukisa gw'omukama mu byonna mweraba.